Shefula ngoze kawungeeze eno ani akwadde akasente okuwumula si kutuuka mutaayikiriza nkwanjulire minywanyi baffe betukola nabo abano nga balungi nnyo mu nsonga z'ettaka ploti ettaka nga lya kyapa batunda n'okugula gwe wenna alina ettaka ly'otunda naye gwe kennyini agala okugula ettaka oba ploti batuukirire ofune ettaka owone obupangisa kuba ku ssimu 0755 8413600 eyo yange nze kennyini kamwakoogera oba 0752 eyo ya director bagenda kufunira ettaka okwetula Uganda eno yonna ate nga ddungi nga lijja mu nsawo lyo ate nga beesigwa gwe wenna alina ettaka ng'oli bweru wa ggwanga oyagala ttaka lyo liteekateeka wagula ettaka lyo n'olireka eryo kuliko miti lyazika bwe riti osobola okukwatagana nabo ne balikuteekerateekera ne bakusimbirako ky'oyagala oyagala kukulimirako bintu ogenda okukomawo mu ggwanga lyattu Uganda ng'okungula bukunguzi naawe kuba akasimu kati enteekateeka baakajanjula naawe weegatte ku bannayuganda abangi abaganyuddwa mu mugano guno kuba essimu 0755 8413600 oba 0752 986669 ofuuke landiroodi kati. Mama yakakwadde Odi anko nga tukija kumada. Laira. Kati lero ogenda sula ne waffe. Oyagala sula ne waffe. Yakatete nga kakunyumidda. Yakakunyumidde. Aho kagala. Bannange kati Shefula. Sawa oniga. Kati wojuniga. Ojisusa. Ng'olaba ebintu. Ng'olaba ebintu olaba bw'otyo. Olaba kati Shefula kankubuuzeeko bw'ozuukuka ku makya kiki osooka okukola ng'omaze ng'ozuukuse ku makya anti kati tugenda sula eno ewa anti kati bw'onoozuukuka ku makya ogenda kukoola ki? Naaba maaso. Emala okunaaba amaaso nsanye ngende ngulye kyenjagala baasi onywe kacaayi kati gwambuzi tosooka kubuuza ku daddi oba ku maama oli abeera ne daddi awo n'oliko ogenda kati naawe onookera ku makya nosooka ombuuzaako give me a 5 ogerako ombuuzaako ombuuza otya ku makya bagamba wasiza otya nno anti ku makya ng'ozuukuse bagamba batya wasiza otya nno anti bwe batyo bagamba bannange leero ozze kiro kati omanyi okoza ku ngoye tomanyi ani akwoleza ewaka mama yakwoleza zonna tomanyi adde okwoza akapaleko kapale ka mwana koyozaako koba kakuwa n'okooza okooza otya sooka ondagemu wano eno mu baketi kankwatieko akasenteko kati katugeze kano ke kapale k'omwana oli okooza otya nga temuli sabbuuni kati nga sabbuuni nga wootyo omuteekamu bwotyo n'okunya akapale k'omwana bwe kamala okutukula ng'okakola otya nakakamula neki jangu otulane mbuuliremu nakakamula wemala nekayimundula nekateeka ku waya bannange ng'okateeka ku waya awali omusana bwe kamala okukala ng'okatwalayo ng'omwana akambala temumugololerako omwana okapale empale bazigolola Shefula nimba ezizo nga tozigolola gwomanyi okugolola tomanyi kati olaba Shefula n'ekirala kati olaba nga kasasiro oli soka olabe kasasiro oli olaba ng'oyo kasasiro
bw'abajjudde bwe muyiwa kasasiro mukola mutya Tumuwela ne tumukumako. ne mumukubako omuliro Shifula omanyi wallahi Ng'omuliro mungi. nga gugira nga Bwe tugenda ofuka nga gutulabisa. omuliro ogw'akasasiro essaawa yange ogyagala oba njikuwe njikuwe ngenda gikuwa enkya ng'ogenda eka leero tugenda sula ffenna Shifula leero tugenda sula ffenna oŋŋambye tugenda sula naawe kati weekyusa onkyaye Shifula tonkyaye Banyiga wano bwe bati aba ogirabye ngenda gikuwa nga ogenda ewa dadi bonna oba ogenda ewa dadi newa mama King Sheebah nga njikuwa essaawa sikyo kati bwe tuba tugenda okwebaka ekiro okola otya nga tonneebaka kati tuze tugenda kwebaka tumaze okulya ekyeggulo tugenda mu buliri tugenda kwebaka okola otya nsooka wala bbiri nenjalawo ne bulangiti netwebaka. tosaba ku Allah Nsaba omusaba otya soka ombuutire omusaba otya Allah nsaba taata afune ssente. bwamala basasule school fees nsome. mama osome kati taata abadde tannafuna ssente bukyanga osaba kati okyali ogala okuddamu okusaba saba nnyo taata agenda kufuna ssente nange anti nfune ssente ne mama King Sheebah afune ssente tukuba ogenda okusomera zinagamba tujja kugenda kusomera eriryeri erireeta abaana kuki ku mmotoka ne libazaayo si kyekyo kati katugeze Shifula kano kagoye nga kako kati okatereka otya ogenda okakasukayo okaseeri kakolawo kazinga n'okatereka bulungi nkateekayo kubanga kagoyeko olina engoye z'okusiibamu n'ez'okukyala kati luno ogenda lubeera ng'olukola otya luno olugoye nonjagenderamu wajjajja luno tolusiibemu nzimale njagala olusiibemu olulonderemu obucupa tetulondafu obucupa mukola mutya kale weepeneremu luneeno onoolwepeneramu bannange ate teruuyonooneke nga tulina lwagenda wajjajja Export TV to the world.